Omulabirizi agamba nti abazadde bonna balina okuteekawo embeera mu maka gaabwe egaana abaana okulaluka n'okukola ebikolwa ebitali bya buntubulamu. Twagala okubiriza nti bannaffe omuntu okufuna ekirabo ky'omwana kiba kirabo, naye okumusuula obusuuzi bw'otyo mpisa nkyamu ddala. Tetugenze mu kumanya yamufuna atya oba olubuto yalufuna atya, naye buno bulamu n'olwekyo buba nga buzze mu nsi, okubusuula obusuuzi bw'otyo ekyo nga ekkanisa era ne mu buntu bulamu muze mukyamu ddala. Nga abazadde olunaku luno nsaba lutujjukize obuvunaanyizibwa bwe tulina Katonda bw'atuwa okuleeta abantu mu nsi, naye twongereko nti n'okubakuza nga bw'ayagala. Omulabirizi ategeezezza nti abaana bangi basuulibwa abazadde naddala bali mu bitundu by'enzigotta nga bawa ensonga nti bo tebalina buyambi bulabirira baana bano. Ngali wamu n'ekkanisa ya Uganda wano we basinzidde okutegeka embiro zimbunabyalo okusobola okufuna ensimbi okulabirira abaana bano n'abalala mu bitundu ebirala. Emisinde gino gigenda kubeerawo mu ntandikwa y'omwezi ogw'omunaana era nga bano basuubira okusonda obukadde obusoba mu 2500 olunaku olwo. Tukirabye tetwategekako emisinde gya mirundi ebiri nga tuddaabiriza Lutikko era ne kikola bulungi, n'olwekyo tugenda mu maaso ne nkola ey'omulabirizi okukubiriza abantu ne tubeerako n'ekintu kye tukola. Kakati omwaka guno tutunuulira essanyu Babies Home, newankubadde n'ebirala tubirina, naye ekyo ekimu ku ebyo ebiri ku mwanjo bye tulina okukola. Olunaku lw'omwana wa Afrika lukuzibwa buli nga 16 omwezi ogw'omukaaga okujjukira abaana abaafiira mu kwegugunga okwali mu kibuga Soweto mu mwaka gwa 1976 e South Africa. WBS TV etuuseeko mu bifo eby'enjawulo wano mu Kampala okulaba engeri y'abaana gye bayisibwamu mu maka. Wabadde okusoomoozebwa nga bangi bali mu mbeera eyennyamiza. Bano baadde mu kitundu eky'ekatanga wano okumpi ne Kampala. Tuweze engoye z'abantu ne batuwa ssente. 5-5. Olive Namlindwa, WBS TV.